n'omugera geranya ku kino kino ono mulenza ayimiridde omuzungu kyayita fule fulejit ayimiridde tomulaba mama nganda ono mukajeefu naye muwala gwe totegeera oyo omuwala asobola okukola emirimu n'asobola okukola emirimu bw'akola empisa nga azikola atya ng'ani yamuwadde amagezi agakola empisa senga omuwala yatereera gwe kennyini nakunyonywa ne nkugamba nti omwana oli yamala kulwala bek baamukera mu ddwaliro ng'alina obulwadde n'asawanda andeke njagala ejeefu ate yeyampaliriza bwaliriza nga saagala nankakamuwagale bwekimu nakiku omuntu akyuka nakugamba nze ndi versatile I change kati nakyuka si y'oli bek gwe wali omanyi togenda kunsanga nga gwe ssebo gwani nze bampita n'amundu taita taata wange ye wasoobi maama wange ye wobule nva mbaale manafa district chairman waffe wa district ye musira john omubaka waffe mu parliament ye koreti tut chairman w'ekyalo ye yaaka n'ekyalo bakiyita buyaaka era ewaffe emikolo emikulu gibaayo mu kwomunaana okusala embalo awo emirimu tekikolebwa mirala tewabaawo omulimu gw'okola paka ng'ewedde enfe enva ennungi ewaffe gemaliibwa nge siwandekere kamaliwo faano kafa ukatekere kamaliwa ng'okateeka olamu kumukereka ukarira ennyama era irene n'ebintu byenkuhumu n'emigaari ebintu byama amajaani sabuuni omusabuuni ebintu byama sukaali yendeese mungi mungi nnyo ozekuntwala munyo bawatetedde ebintu bambi kati bino binyeewo ebigenda mumaliwo namaliwa nkaleesi mami bagamba bino ebintu biwo awokawuuma nze twendeekera nnyamayo nebibiriti naye biri bino saalifuddeyo kuwa gy'ova biki by'olya baani abakuzaala naye gwegwe kintu gwegwe purupuremu laba bw'ofaanana laba ebisaati laba amatama wena ozimba gatadde olinga yalwala kwashako simaite weebika irene omwagaza ki irene singa kyewambuyisa mu kusooka ekyo singa yakuzzeemu dda ono irene womutwala ku kyali ewaffe ekyalo kyona kigenda akuŋŋanya ennaku nga ssatu nnya bafumbe emmere bafumbe amaleewa buli muntu akuŋŋaanye balye nga balaba ono eyo pate yennyini enza otwala nebi kino ekintu wakisangawa irene wamusangawa ma irene mama tompita mama nkubuuzisa wamusangawa irene namusanga mu kkubo ng'atambula nga irene anyumye ng'alina fika nga nina figa si fika ng'olina fika era byebimu figa figa era nga irene ayambadde akakoye kambi bwe kati kakoma wano akagoye kagoye kambi bwe kati kagoma wano nange neŋŋamba ono simuleka eŋŋamba ono simuleka mbuuza nakola ntya wakola otya namuyola ettaka ng'atambula nenditwaleyo ewaffe mbaayo
wali omusajja aroga tebaroga irai namuroga nawe kengin ndaba kwagala okunemesa iri nawe ngenda kuloga aye ndoza uli ekintu kyebe kyogera mwamuulira naye ona saba tosirwala nedda mukwa kisaaga tewaffe tetusaaga okuba kuloga kuba kuloga era nakuloga katifa maka gange furuma genda furuma tambula genda furuma tambula furuma genda furuma furuma chiba deche chisati furuma twenda vila kila mangu fai maka gange tambula genda famu mungu wakati baku wana gange genda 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 chiba deche genda nengache jengari Mwanange Maureen wanjima usasima nyuma muganda wa baba data Maureen ya good Irene abadeji jefo mbanyi jefo mulira bamwongera na ensi simulabanga nse simanyi mwana wange chabadde agenda okuruzinga omulenzi omulungi jefo alese kisajja kino chola byempalabula wano chona chibi kisibu tekirina kuwalumikako si kuogera Sichichi echisajja kibi kizibu nayo bachakola. Toina wochi, kweka pa toina ko choina chichako. Chona chiri yawo chimafene, sikwambala, sikuogera, chavu, byonna buli kasasira ali kuchiri. Naye mbuchayagala. Ne mami bambi Irene musasira, kali desperate. Ali desperate? Okubera desperate, kitegeza kulonda buli kyosanze kiyenje biwuka biki byonna byonna n'omala gaagala. Baba gamba konti okubera nga toyina musajja obuyise bulwadde. Mubuyise bulwadde, mwanange gwe tonswazanga. Banange tonswazanga mu. Irene answaziza, nze simanyi. Kati mama wamwe mundaba ndi mukazi smart, mukazi class. Nina formula nina omulembe nga bondaba bwe nfaanana ng'ogenda ondetera ekyekisajja mbu kye kikoddomi kyange naakiragaani naakiyisaawa bannange yogerako naye mubuulirire njagezaako Iri mwana wangi. Chichi chola ba. Kole bomsajjo ye mutufu. Mama nange simanyi. Yala bika ye mutufu. Mwana wangi. Ngato ina magesi. Ngoli musiru. Kakati kankubulire. Eh? Ogenda wa Jeff. Nkutwala wa Jeff. Jeff ye mutufu, Jeff ye mulungi. Jeff ya mgezi, Jeff ya biona, Jeff gogena kufumbiwa, Jeff ya uo. Haisa kukige, nisiyo kubonuji shinga, nisi mbana kwa di mtawa. Haa, never run. Sir, buzi buji. Ati mama wa Irene, anku videbu hili. Njoo? Nza Irene kwenjagala, ati yaga matanjagala. Ati nangi simu agala. Zinjagala Irene. Kulabye bakuleta ganya bakukuba ebisiripa anga ololo. Bye bye byakugamba. Mama Irene. Simwagala nangi. Bye adankubira. Naye nangi bwana. Sivao. Nino wandi genze kuboyo mchala nze kumanyi bulungi. Ye mama anga nzala bwayogere kiganda. Abachogende. Wantakute novao. Wagabwa. Sija kuvao. Wambulida gamba simaya mutwalira omusajja. Nomusajja kubagenda embulide simayi chief simayi chief. Nyangi wana shiva wajia tukienda basatu Jeff mwana wa chenda ni chetufu overnight senga chola bichecho munenge peki yoyo kati biki ya chuse biki ya chuse tachari muyaye tachafuma bantu kwegamba Niwa mugenyo wajaguzi wane. Ke namu buda buda. Namu buzo nanyo kache.
Yewa nange nitikati. Anya singa bi. Jefa kawala teka kubuza abuza. Jefa kawala kala kakawa kuloza. Teka sobo. Kakawala teka sobo la kuchoka. Singa teka sobo. Echi sobo. Singa teka sobo la. Mpubuli le. Ela katikibano. Bambe jia wano. Baba fakuru furu mani. Tebacha yoza. Biki ya yoza. Tebacha yoza matoi. Biki ya goza. Obuli li baba alina. Akamere baba fumbira. Anya singa biki. Wabula kala kakaina ni cheka vala. Senga. Papa wala kaka. So gela nawe jogela na jefu. Senga. Chagamba cha chitufu. Omuntu wabasa ze okuchuka senga tukirize. Kati siyo oli. Siyo oli omukadde senga. Bade saba okirize. Sina na genzi kiriza. Wala kikusu wala kuchuka. Ate senga. Mide mungu na bimu dati. Bishundi enama sumbubi ya wakuda lomitegi ina. Omuntu ebiseera ebisinga singa obeera nga muzudde mu muze n'asala wakyuke temumulemezaayo ayinoonekera ddala singa biki afuse kati omuntu kati omukyala ngubudde era kati singa nze ndi sauti gwobuulirira kati nevejoka gyekubibiri mubuze mubuze oyo Zubairi family namujinga namuj Wow, mulo badewa. Nakunonya zakawe manju nga sikula. Ochimwe nda igo fumba nange. Yimu mulo badewa banyifumba. Fumba no kapira oba muna akalya simani na kumanya. Ana ki wow. Chele bwana ngo bwangu zizaba. Simani oba nayi mulunji. Mulunji, chamuri nayi. Thank you, baby. Mwala, mwala, bakuzala. Banzala, awodandida, mukono. Olutuuka ewa Antoni, kukidde katosi bwoti. Nokkirirako mu kawonvu katona wansi, waliwo akatundu bakayita kami. Uluve wa sempanji bote. Hawe wali akalu waka ita dandida. Weba nzalao senga. Mwala. Ani ya kuza. Yeba za debo jebali. Tata wange ye yafa. Ganchali mwana muto. Nyo. Na ye mama. Ebisele yu yafira mama narisi mumanyi. Na inga banga matijari. Inga simula banga kuhu. Namulaba ndi musini ya wanu, mama nzala. Na hini natata wange, yankuza. Ni mchala we, umumbe jorevi ya chibuka. Yankuza, ila mbeba za. Mwala, oina uzibuti. Wagwako kudalu oba, umanya abantu abamu. Batu ukechisele, nduwadeza abone zituka. Katigwesimanyi uzibuti. Senga, nze sirina uzibu. Sina buzibu bwonna bwe nina nti bwe buno. Olaba abantu abamu. Ebiseera bituuka naddala mu mwezi gw'omusanvu. Endwadde zaabwe zituuka. Bw'aba ayina nsimbo mumulaba kunogoka ku bweri. Bwe liba ddala mulaba ayogera bino ayogera biri kati gwe buzibu ki? Senga, nze sirina mutawaana gwonna wadde obuzibu bwonna paka ne leero. Wabula Jeff. Jeff ye yantabula. Senga nayagala Jeff.
namuwa omutima gwange Jeff n'agumenya. Senga abasajja bazibu, abasajja beefuula. Jeff yanneefuulira n'ayagala Irene, my best friend. Senga kyannuma yampisa bubi nga bw'okiwulira. Yampisa bubi. I was tortured spiritually, emotionally, physically. Senga nga mpulira nfa. Oh, bambi, muwala, kati ntandise okukutegeera. Luli nali saakutegeera, era nga sikwagala. Mu butuufu saakwagala olw'empisa z'embi ne bye wali weeyisa nga sikwetaagira ddala. Naye leero ntandise okutegeera, ndaba omuntu, omuntu omutuufu ali munda mu ggwe. Bwe mbadde sinnaba kulaba, ate nno balamu bo, bo baali baakulaba dda, era nga bo baakyuka. Naye nze mbadde nsigadde, naye omuntu oyo ali munda mu ggwe, yagenda nange okundeetera okuba nga nkwagala. Era kyusa embeera zo, toddamu eby'obuyaaye, weeyise bulungi, weeyise bulungi, ojja kubeerawo ng'oli mu mbeera entuufu. Anange senga, webale kunjagala, webale kuntegeera. Bambi neyanza nnyo neyanzeege. Senga nkusuubiza, sigenda kudda mabega, sigenda kukyuka, ate kuddayo gye nnava. Bwe nnakyuka nnakyuka, senga ekyo nkikusuubiza. Naye senga togenda nga tolidde kyamisana, ndi eri mmanju ndi mu kuteekateeka nfumba.